Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende maaso nogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Naye kyalikinga video. Kati olunaku olwaleero mbaleete mbalaga kyebayita akanyenyenkule, oba simanyi oba mukamanyi akanyenyenkule. Ako singa kayingira mu nnyumba yo ne katandika okukaabira mu nnyumba, ebiseera ebisinga kabeera kabika. Kwegamba si kalungi kukaabira mu nnyumba yo. Ekyo nkikubuulira, njagadde nkakulage. Njala nja kuba mbibalaga ebintu ntuwe bityo ebitali birungi, oba tubiyite biwuka oba biki, naye nga kayitibwa akanyenyenkule. Bwe katyo bwe kafaanana nga bw'okalaba. Ewe kayingira mu nnyumba, kwegamba olina ofuba okulaba ng'okagoba, tokkakkiriza kuyingira mu nnyumba singa obeera okalabye. Singa kayingira mu nnyumba ne kakaabiramu, ebiseera ebisinga kabeera kabika, kaba kaze kubikira. Oyinza okufiirwa mukwano gwo gw'oyagala ennyo, oba mukwano gwo n'afiirwa omuntu we, oba naawe kennyini n'ofiirwa omuntu wo. Bwe katyo bwe kafaanana, bakayita akanyenyenkule. Singa kakaabira mu nnyumba yo munda, kaba kabika ebiseera ebisinga, era obeera olina okwetegereza oba olina okwerinda. Ebiseera ebisinga kabeera kabika. Bingi ebikabira mu nnyumba nga si birungi kaabiramu, nga bibeera bibika, biwerako ebiwuka, biwerako. Ndowooza tukibayire mu kiwuka, ndowooza ngaera bw'okiraba naawe. Kati gujja kunnyamba oŋŋambe nti aa, eso si kiwuka, bwe kiti ne bwe kiti. Naye nze erinnya lyakyo nga bwe kiyitibwa mu Luganda, kayitibwa akanyenyenkule. Kafaanana kye bayita ejjenje, naye nga ko kaba katini, bakayita akanyenyenkule. Kabikira ddala bulungi singa kakaabira mu nnyumba yo. Singa kakaabira mu nnyumba, kabeera kabika. Singa kwegamba singa okalabako mu nnyumba nga kayingidde, obeera olina okwerinda, kaba kazze kubikira. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.